Oluvannyuma mukwembeze w'eggwanga okutandika okutalaaga bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'alondoola enteekateeka z'enkulaakulana engeri gye zikwatibwamu ne kireetera ezimu obutavaamu kalungi, bannanyinyalemu bakubiriza abantu abadde bakyasigalidde mabega nga tebazeenyigiramu okusitukiramu ng'eyategwa ogw'ekyayi basobole okukyusa obulamu bwabwe. Abantu baffe bajumbire okuyingira mu nteekateeka ezibaba zibatwaliddwa gye bali. Babagamba nti tugenda kulunda, babagamba tugenda kubajja, babagamba tugenda kulima, tugende tulime. Omuntu bw'akola omulimu aleme kweganya, omuntu bwawe muwa ssente aleme kuzirya buli lunaku lumu ne ziggwaawo. Kubanga ensimbi baba bazikuwadde oteekwa kuzikozesa ofunemu amagoba ate ozizza eno omulala azikozese. Y'enteekateeka ya Paris Development Model. Haji Yusuf Kamya agamba nti okuva gavumenti lwe yatandika ku nteekateeka z'okukulaakulanya abantu baayo, abazijjumbidde bakyusizza obulamu bwabwe. Pulezidenti Museveni teyatandise leero. Mu myaka egyayita, Pulezidenti Museveni ng'ayita mu kitongole kya NAT, yawaayo abantu ensigo z'emmwanyi, ez'emiyembe, eza buli kibala. Kati abantu bali mu kubikungula. Ab'emmwanyi emmwanyi zeeyongedde, katale k'ensi yonna tutunda. Ebyennyanja tutunda, kasooli tutunda, manga agatulinaanye. Kati ekyo kye bayita political integration, kubanga kizingiramu amawanga ag'enjawulo okubeera awamu ne tufuna akatale gye tusobola okutunda ebintu byaffe era kati tukikola. Wabula ono yeekokodde omuze gw'obuli bw'enguzi ogukyalemedde mu bantu ab'enjawulo naddala abali mu ofiisi, era n'asaba bannayuganda bonna okwasizaako omukulembeze w'eggwanga okugulwanyisa enguzi. Lutalo lw'amaanyi oluteekeddwa okulwanibwa bannansi ba Uganda bonna, nga n'omukulembeze waffe tumuyambyeko era nga naye atambulira wamu naffe. Naye n'ekirala ekiyinza okumalawo buli bwenguzi mu ggwanga lwe kukyusa tekinologiya, okukyusa ebintu okuva mu manual system okubiyiza mu digital, nga tetukyalaba kuba tusasuza misolo, tetukyakolagana. Oba omuntu oyagala contract osubmitinga online, naye bwe tunabanga tukyakozesa enkola yokuga nti ssebo nsaliraako, ssebo nnyambaako, awo obuli bw'enguzi bwe butandikira. Naye singa bakukwasisa amateeka nga bakozesa sisitimu ya digito, toyina third party emotoka ye yagwako license, go and pay, bakikuwereze ku simu yo nti if you don't pay within 2 weeks penality, ng'okiraba. Ye Kansala Buti Juma ategezezzanga okutambula kwa president bwe kubayambye ekinene, naye kennyini okuzuula bye bazze bemulugunyako nga baaga bitereezebwe wabula nga buteerere, omuli ebintu ebiweerezebwa gavumenti obutatuuka ku bantu. Mobilization mu butuufu tebadde nnungi ng'abantu tebatuuka wansi wennyini ku ground. Ffe ng'abanoonyi b'akalulu ne tusangibwa nga tufuna obuki obuzibu mu bantu, kubanga ffe abali wansi mu bantu eno ku ground. So nze ekintu kya pulezidenti engeri gye yatambulamu nakisanyukidde nti ajja kuzuula ebintu bingi nnyo bye tubadde tusobola omugamba ate nga tetusobola mmutuukako, nga bye bimu era ebibadde bituluma nti ebintu bibadde tebituuka ku muntu wa wansi. Gwa matuufu nti ebintu bano abantu ab'owansi nga bwouyi ab'owansi abasembayo babadde tebafuna bulungi bintu byabwe. So nga ate pulezidenti ateekawo enteekateeka esobola okuyamba omuntu omunaku wa wansi asobole okwekulaakulanya. Ono era ayagala pulezidenti azzeewo ofiisi ekwanaganya abakunzi b'ekibiina kya gavumenti yaggibwawo ate nga yali ebayamba kinene. Era naalisabye pulezidenti nti woofiisi yaffe eya State House agizzeewo, kubanga woofiisi eyo yanoonoonya yazuulanga ebyama bingi ne muzeeyi byatayinza kukola ki kumanya, era ebimu yatereezanga butereeza ng'olaba Kyaddondo gyetuli eno gyetuli, naye nga ne woofiisi eyo yatuyambangako kinene nnyo. Eggulu nasakiddwa Paul Mugaba kwa masukulu.